nnyo n'obwegendereza nga bwe twawulidde ya ticha Lumbu yeggulo. Saakomenti nze nabaddeko nga ndi mu kasonda nsiise. Ebigezo bwe bijja ne mbasinga temugamba mbuno yabbye ebigezo, simanyi mbu naayisa nze. Mbeerayo mu kiraasi nga nsirise, mmwe nga mbalaba muzannya. Yegwe Yesu, yegwe. Okay. Nsaba okuntaagingira bafuti sojaazi bonna wano, most especially Noop SFC abakuuma pulezidenti, mubandeetere wano. Hightower, Gaddafi, Jenachileo, Jeno Mutwe, Edi Mutwe, Nuwa Mutwe, Jeno Gaza, waliwo mulaba muita mashini, waliwo mulalani, mwenna mujje wano. Jamshidi Kavuma, Mbogo, mwenna mujje wano kweno program. NUP Secretariat, His Excellency Kyagulanyi, ebibye already biba bijja mutuuka wali, kuba ayinza obutabaawo, bw'aba taliwo no problem, ebibye ayinza n'okuba nga yabifunye dda, kata nabifunira abajja bifuna. Gwe nakumaze. Ya, olwaleero nga bwe mbagambye, nja kunsonyiwa munnoko katono awo. Nkugambye tugenda kusoma mu kitabo ky'Oluberyeberye sura 19 okuva ku nnyolo 12 okutuuka ku 16. Tugende mu kitabo kya okuva esula 3 olunyo olusooka paka ku 5. Wansi w'omuntu okugamba bwe guti, Bannayuganda musituke tuve mu tulo. Musituke tuve mu tulo. Eno ye ssaawa. Nga ntandika program eggulo, ebintu byabadde bingi nnyo n'ebyenvuga speed, ne neerabira muwala wange Brenda Mudumi olunaku lw'eggulo, namuleseeyo naye era akyali mu bugoye. Eggulo yabadde birthday ya Mudumi, Brenda Mudumi. Twagaliza amazaalibwa amalungi mukwano. Okusembyayo okuleeta leero kabadde kakodyo, we tukusabira. Webale nnyo, webale ddala okwenyigira mu nsonga ezinunula ensi yo, webale obutalekaayo okulwanirira Mama Uganda. Webale nnyo, webale ddala. Mukama akukomekisa, Mukama akukole bulungi, akusanyuse, oliene ku bibala by'entuuyo zo mu linnya lya Yesu. Eyo nvuddeyo. Leero mbadde ndi wano ne nfuna amawulire g'abantu abaagala obwenkanya. Waliwo omuwala, ngenda kwongera okukigoberera, ngenda kunoonya DPC wa DPC ne OC oba CID abye Katwe. Ngenda bano nyanga nvuddeko wano, nga nvudde wano kubanga nabagamba mu polisi wali muntu gwe sobola kufuna oba mu UPDF, mba nyina gwe neetaaga, taliyo gwe sobola kufuna. So DPC ne OC ne OCCID ngenda bano nyako ku nsonga ze bangambye. Waliwo omuvubuka yakwatiddwa ku galaji wansaawo, nga ndowooza kukyebusaabala round there, kukyebusaabala kukyawa. Ndowooza badde alina omuwala gw'ali naye mulaavu oba mukozi weewa, mukozi wa full figure. Kati babadde ku masimu, balina gye beesanga ne beewa amasimu. Bwe beewa amasimu, kati ne beekubira ku lwokubiri, ne beekubira omuwala yakubira omulezi n'amugamba zijongulire ku ice cream. Naye mbu essimu y'omwana balabika balina kye baagikola nga bagigoberera. Kati omwana omuwala n'akkirira n'ajja okusanga omulenzi akkirira bukkiriza awo okuva wali emakijja waggulu gundi n'osala awo nkyesalaama n'okkirira mu kyebusaabala awo mbu agenze kumugulira ice cream. Kati n'ajjirako abamugoberera, omwana n'alaba abagoberera omuwala, n'amuta n'amugulira ice cream n'amuleka n'atambula omulenzi n'alya ewa, n'atambula n'addayo mu galagi. Bano ne bagoberera omulenzi paka mu galagi, ne bamukwata okuva ku lwokubiri. Ku lwokubiri olwo omuvubuka ne bamukwata ne bamutwala ku poliisi e Katwe, paka nulwairo ali mu poliisi y'e Katwe. Gundi full figure najja n'asooka n'asaba 800 nga bagamba mbu omuwana muto simanyi myaka 16 simanyi biki, mbu bamuvunana defilement, bambi olw'okuba
omwana ali mukutya balibba asirikale poliisi ng'ebeetolodde ne bakkiriza okusasula emitwalo ekinaana. Baabadde baleese emitwalo ekinaana ne yeefuula kati ayagala miliyoni ttaano. Omwana okuva ku lwokubiri ali mu poliisi ekatwe paka leero. Njagala kuva wano kuba nkifunye leeti nga nyina byenkola naye njagala nkireete mu public mukimanye. Omwana oyo bw'aba ayina omusango gwe yakoze okwogera n'omwana n'omugulira ice cream kubanga mbuno balooya ba full figure baakebedde omuwala mbu omuwala baamukozesezza omulenzi n'ababuuza ebigambo bye byamukozesezza. Balooya be bakebera omuntu wa defilement. Olaba bwe batuvuga akataka nze n'aba ebeni nga mumanyira mu ebeni yekikoze nkwata akabazi ne ba full figure akabazi ku mutwe ne bantwala eruzira nga nzise muntu. Balooya be bakebera omwana gwe bakozesezza mukakasa. So kati bazadde b'omwana ne mikwano gy'omwana ne bantuukirira nga bansaba okubayambako ku nsonga eyo naye tujja bigoberera. Naye omulenzi ali mukomera mu poliisi okuva ku lwokubiri leero lwakuna bw'aba alina kyeyakoze mumutwale mu kkooti kati bwe bakubidde full figure agambye agenda kuyita leero ku ssaawa oba kkumi mbw'ayite waalabe naye kati ayagala miliyoni ttaano. Mbu omuwala muto wa myaka 16 omuwala w'emyaka 16 bw'omugulira ice cream tamulya kati nga yalidde ice cream kubanga baayogedde bwogezi kale nakyo nakyo nkivuddeko. Mbadde mbagamba eggulo nafunye info nafunye akatambi kano ng'abantu ba Dr. Rashid beebaza olwa bino oyo ali mu kiteeteeyi ekyeru oyo oyo gwe basongamu Saikoyo mulala muko. Oli bala trainer party de twali tuzanya yagwa, siweranga ko mchala walu kwako. Ano sha njaga bele serious oli kulusi oli ku program. Yes, kutaranga ko mchala walu kwako. Wali chi. Twali na yaina gunje je yaja yagalo kuzanya party ye. Nensa sulwa ne njimuzanyira ne chigwa ya. Mwali mukatemba. Chai kakuye kwanze bansa sula. Na yewe kamba muli. Ali kuchi. Dr. Rashid kwako muli wano. Dr. Rashid kwako muli wano. Lukwago we mani mbe bintu bino byonna byogera ku chama nsi ono byonna bya bulimba oba mani we tangene maso kuba nyine ebyokwogerako bingi naye mujjukira vidiyo eyo gye nawoni nga Lukwago yabadde ku TV n'enviiri ne zimuva ku mutwe ng'omukazi amwegaana nga baategeka n'okwanjula ne bagenda ne bakyala n'abazadde b'omuwala ne balya ne ku bintu bya muwala waabwe enviiri zabavudde ku mitwe eyo kanve eyo abakulembeze bensabye okujja wano batuuse. Okusooka byonna njagala okwebaza abantu mwenna ab'enkyukakyuka ne bannayuganda abawulira information zaffe ne muzitwala nga nsonga era ne muteeka mu nkola ebyo bye mulina okukola. Eggulo twasomye mu kyawandiikibwa kya Befeso 6:10 nti ekyenkomerero beera n'amaanyi mu Mukama waffe ne mu buyinza obw'amaanyi ge ate yambala ebyokulwanyisa byonna eby'omwoyo omutukuvu. Era Bayibuli egamba ebyokulwanyisa bino biyinza okuba nga tebirabika naye by'amaanyi mu kumenya ebigo. By'amaanyi mu kulwana entalo ne mu kumenya ebigo. Munaye twajja wano ne tubabuulira pulojekiti ya Alien Skin. Ne mugimanya bulungi era ne tugitandikako kofe tugikube. Tugikubye tetulina mundu mu ngalo n'ebbonga balina mundu n'ebyambalo. Nga balina omusimbi muyitirivu nnyo gavumenti gwe bawa. Mpaka pulojekiti lwe twagifuula kasasiro. Era gye bigweredde akazannyo kawedde bwe katyo. Mukama abawe omukisa. Ne wali mu politics ngenda bigendamu. Nemu politics njia kuchigendamu. Na ye ulira oluvanyuma lw'okuba project ya Alien Skin. Era Alien Skin ebya mtuuseko mwenna mu bimanyi kati si bipya. Na awerezebwa ebuzira.
na ye wakatinga alien skin ya aliruzira Museveni Kayihura Kandiho SFC CMY ne ISO bagenda kukozesa brand ya alien skin ya Fangorn Forest okukola ebintu bino wammanga muwulire bulungi wali wagavubuka gakawula ge bagenda okuleeta abamu bagenda kuva mu majje naye batya batya programu eno poliisi egenda kuba egimanyi bulungi nnyo wonna wekigenda okubeera buli wekigenda okubeera programu eno poliisi y'ekitundu ejja kuba ekimanyi nga bagi communicatingidde bulungi nga bwe mwakiraba ku ono musajja yani kumando ne kuono yali omuyayo yani farantu tubatuga poliisi y'ekitundu yali ng'ekimanyi bagi kubira amasimu negaana okujja yamala kufa nga bamutemyetemye naafa poliisi neryokejja ne kati bagenda kuba bakimanyi agavubuka gana agasinga bagenda gajja e Kenya ne Southern Sudan sobi bagenda kuleta abavubuka abatemu okuva Southern Sudan n'abamu kuva mu Kenya abala babadde bateesa okubajja mu makomera okujja abasibe mu makomera naye bagamba ekyokulwanyisa kya kamera nti abaana ba Nuupu baayize nnyo kamera kati omuntu bw'atambula akatambi ng'omuntu awaayo nti oyo mutabani wa gundi ne gundi ne gundi nti kati abaabwe mu gavumenti ne mu gabinaabiina gaabwe ge baakolaakola waaga agakozi g'effujjo batya okukola ebintu ebyo olwa kamera kati mashinali bagenda kugijja mu majje bagijje mu ggwanga lya Kenya bagjeyo ebivubuka bikawuula ne mu Southern Sudan nti ne bwe balabika ku kamera nga tewali abamanyi ne bw'obuuza nti oyo mutabani waani nga tewali amumanyi bagenda kubambaza t-shirt nga ziriko Fangorn Forest nga CEO taliiwo ali mu miguwa babambaze uniformu za Fangorn Forest bajje babeere nga abeesasuza lwelwo olutalotalo lw'owulira poliisi eddwaliro ly'ensambi ya Sirya Nuupu poliisi si ya NUP naye ate abalinga abalwanirira CEO wa Fangorn ate ebintu babiteekamu NUP abamu bakimanyi abalala tebakimanyi balwana babikukutiriza ku NUP simanyi NUP NUP si ye nannyini ddwaliro ly'ensambya NUP si ye yabagambye nti mwetomere NUP tebirinamu eri ku bizibu bya nsi yonna mwe muli ku bya Fangorn muntu omu CEO ate ye yatomedde ne mulimba mbu omwana simanyi mbuno yabuuse mu mmotoka nga emutabuseeko n'adduka n'agenda ano n'ekijinji n'adduka n'anoonya ekijinji nekimubula n'akinoonya n'akireeta awo nate natomera muntu yenna awo te natomera muntu yenna ye olwataddeyo ekijinji n'etamuluma ngalo ne mba ekifuba nenkimenya agali munda CEO yennyini ye yatomedde awo nawo tugenda gendawo kaakati baagala abavubuka bagenda kwambalanga t-shirt ate mu nnaku zino era nabadde mmanyi nti oba naagenda otuuka kati nga puroguraamu eyo etandise balumbe okucumiriatinga ba soldiers ba NUP naddala abali okumpi ne His Excellency Kyagulanyi nkugambye Eddie Mutwe Akirewo Gaddafi waliwo mulaba Muta Machine Tawa Jamshid Kavuma Jeno Gaza Mbogo ne gurupu yonna bagenda kulumba omu omu oba babiri babiri kuba bagenda kuba balina ebisi bakube Eddie baagala bakube Eddie Mutwe ne Akirewo babakube babanoze bulungi era bitambule ku mawulire abamukubye baabadde bambadde tushati za Fangorn Fangorn bagambe Fangorn ekakanyiza firebase era bayinza n'okujja ku firebase wennyini ekamwokya okukola weffujjo n'okwokya firebase studio naye bagenda kujjira mu tishati za Fangorn okulaga nti n'aba Fangorn bawoolera bwe muba muwoolera mugende muwoolere poliisi mugende mwokye eddwaliro ly'ensambya mutegeere obukatuli kiki ki mweno Fangorn mujja kulaba papa mujja kukeera ku makyanga papa ali awo mu kabira kammwe gwenno osaaga papa yali agenda kuli nnyonyi abaho mwegendereze
bagenda balumba. Papa yali agenda kuli nyonyi ajje e Tripoli. Alemese olutalo lwa Gaddafi, olwokuba Gaddafi. Nga papa bwabali mu Tripoli tewali yonse yinza kubayo kizuka neji. Obusaga ne papa. Era Amerika bwe yakimanya nti papa kyayagala Amerika yatandikirawo okuba Tripoli. Kati bumbo okukatuli kingo obungulio kimanyi nti ne UN ebutya. Okujja kongo oliko omwoyo wa Katonda ng'otereza ekereziya. Gwe weka asobola okulumba ekereziya ng'oliko omwoyo. Bw'oba toliko omwoyo ng'oliko bukola. Totawaana. So basoja azimwena muwulide. Firebase mwetegekesa wa yonna. Police egenda kuba ebimanyi bulungi nnyo nnyo nnyo. Naye era ng'omulogo alina emmere ye bwatabulwa gwatta. Alien Skin Project emaze okufuna omusika already omusika wali mujjukira bwe twakuba project eyo yali erimu omulenzi gwe bayita Fiki Gaza Dangote Shafik era ebiseera ebyo yajjanga nnyo ku NUP mujjirano yajjanga mujjirano omanyi abantu bamanyi nti nno timanyi nnyo Oluganda maama wange ye yanyonsa Oluganda siringanga mayiga gwe bayigiriza obuyigiriza ebya Buganda maama wange yanyonsa Oluganda mujjukira Shafik Dangote gwe bayita Fiki Gaza yajjanga ku nupu buli meeting yabangawo Fiki Gaza Fiki Gaza ngabeerawo okuva amawulire ago lwe gafuluma wakamula bakukitebe emirundi emeka guli ng'ogwo gwe yakomawo ddayo okebere naw oluvannyuma lw'okuba projekiti zonna eyampuuga eri mu kwewalula naye etambula eyakatikkiro kwewalula naye etambula era abakuba mukube ku mutwe kati waliyo omuntu omulala gwe baleese yamazedde okusayininga endagaano yasobola okukola ekintu ekyo abadde ajja yeekulula mpola mpola kati yeyagudde mu vva kyomu eyo ani amuteeba wulira kati projekiti eri hot gye bamazedda okugirawo esobole okufuna we yeetaayiza bajita Frank Gashumba. Frank Gashumba okugenda Mengo. Omulaba abadde mukwano gwa Bugingo kati akuba Bugingo nga bulijjo agamba Bugingo ye musumba yeka amanyi Katonda era ye musumba yeka ayogera ebintu n'ebikwata ku mutima gw'omuntu. Ne bamumulira ebintu byayogera kati alinga awolereza omuntu wa wansi kati ayogera bintu bya muntu wa wansi. Oluvannyuma lw'okukizuula Museveni n'akebera yakutte busiru mmometa n'akebera mutabani we ng'obusiru agwana kuyisaako kiwero agwana kuteeka mu firiji deep freezer naye temperature eri haye ey'obusiru temwewuunya Gashumba ku baloti y'obwa pulezidenti I repeat temwewuunya nga Gashumba bwe baba tebeewambye ne mugenda mu kalulu kemwagala ogendamu ebyabwe bye bali mu kuteesa Gashumba Electoral Commission nemulangira nti Gashumba wangu dogwa pulezidenti nati niwe nayogerera ebyo ebyoyo mwali mulowooza nti no byakusaaga okutuusa lweyabitandika wuuyo simanyi akoze ekibiina omwana oyo abadde ayina ennaku ng'ebintu byamutamye omwana oyo abadde yeekyawa bamutekako abesfc talina we yeekyusiza ensi mukyaye gundi egudde kaliya yegudde in fact omwana oyo abadde adulirira okuddayo mu bwamakanika naye afuna emirembe mu bwamakanika sente z'abasajja yazirya kati Gashumba ze Gashumba mutandika omutunuulira yajja emmengo simanyi mbu ne yeetonda yeefuula kati alwanirira abantu era kakati mugende nga mumutunuulira mulabe yataddeko empapula omukono ogw'okukola ekyo kyebanoonya okubaako gwe batuuzaamu kubanga mpuuga akubiddwa nnyo mayiga akubiddwa nnyo kati babadde baleeta ono nga bamukweke nnyo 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 kubanga bagambye ye asobola okwogera asobola okwewozaako ali informed asobola okuexpressinga himself before the congregation before the people so si bino ani addako okugenda eruzira ani addako okugoberera Alien Skin mu mutebe bwe bakutte mutabani wa Fangoni kuba kuddako mama wa Fangoni bakukateko osirike
okimanyi nti abantu basiimu nnyo olw'efujjo y'omwana lyabadde akola. Abantu basiimye nnyo poliisi ne gavumenti omukwatako. Yagamba nze sikwatwako, nze ndi anirule ate ndi abaavu za lo. Bwe muba bulijjo muwulira omuntu gwe bagamba abaavu za lo, ye nze abaavu za lo. Bwe bakwata mutabani Fangoni, bazzaako maama Fangoni. Teeka waaga. Kasita we tuli wano. Ekibibu bwe bimala obatuukako nga mukuba ku ssimu zange. Which is not good. It's not good at all. Why calling is on my phone? Neyo na yonvudeyo ni waga shumba mvudeyo. Chitufu, omwana oyo bamutunuzaamu mu byokkola ekibiina lwakuba twayanguwa kikuba. Bamusaba emikono ng'atambula akunganya emikono, omwana tabimanyi nebimulema, sente yazirya. Gwe nnaku ebadde kw'oyo omwana ayinza n'okubanga ne gyali kati nga musanyufu. Ebisigadde leka mbirekeyo mu bisenge by'amakolero ga waaka. Waliwo mwe musituke. God is at work. Waliwo wano ekintu ekiriwo. Waliwo omusajja eyajja ng'omupakasi mu ggwanga Uganda n'amala ne yeefuula ekirala mu ggwanga Uganda. Byonna n'abikola mu mirembe gye tutaali. Omulembe ogwaffe bwe gwakomyewo ne gumuzza w'alina okubeera. Awo yapamidde mu mpale awo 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 yapamidde mu mpale awo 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 empale tezaasigaddewo. Oyo omusajja bajja bapakasi nga bakola mu mbizzi, nga balima mu mwanyi, nga balima mu bitooke, nga bakola mbizzi amaliriza zzeeyo w'alina okubeera. Anti Abanyarwanda, oyo yabadde kamenyo wammwe. Kola ebyo byakola abalaze ekkubo lyammwe. Gye yajja byamanyi okukola obulungi bye yajja akola, Katonda amuzizzaayo. Ekyo kye mulina okukola we watufu we mulina okubeera. Mumulaba tumulinako zibu. Ne mulimba mbuno omunyankole simanyi mbuno muyima. Eriyo omuyima alunda embizzi. Njagala otambula ogende mwankole. Olaba oba eriyo abayima abalunda embizzi, abayima abalunda nte. Obwo obunnabbi nabwo mubeeko we mubutereka. Nzija wano ne njambabulira wano obunnabbi nabagamba obudde bujja kukyanga weni UP akuto we SFC. Ne muwakana. Jo bakuto we SFC bagenze omutuusa mu mikono gya poliisi ng'empale embisi. Simanyi oba nyaze oba kiki. Yagenze okutuuka wali akire wamukutte bw'atyo okumuta ng'empale embisi. Naye wano okusinziira ku kunoonyereza awo we yanieredde mu mpala awo. Awo. Linda kolabe. Awo! Awo. Awo empale tezaasigadde kye kimu. Omulaba, omulaba, omulaba. Empale agiwulidde kati awagiwulidde okuddawo tukikasa muzeeyo. Azzeeyo mu kifo kye walina okubeera. Kakati Abanyarwanda mweteekereteekere ate tetuddamu kubalimisa. Ku kye mutukoze n'emirimu gy'okulunda mu mbizzi giweddewo. Giweddewo, tugenda kufuna eggwanga eddala. Kubanga mwe mulabika akamanyiro kabasusse. Mwe tubasazizzaamu, kontrakiti zammwe tuzisazizzaamu. Teri kuddamu kupakasa Uganda, teri Munyarwanda kuddamu kupakasa mu Uganda. N'embizi zaffe temujja kuddamu. Tugenda kufunayo eggwanga eddala. Tugenda kufunayo eggwanga eddala. Oba tunaleeta Bamerika, oba Bangereza, oba Baseera. We have the money. We have the minerals. Tujja leeta oba Bamerika, nabo bajje bakuleka e Uganda bakiwulire. Ate mwe mulowooza nsaaga. Fenga tukoze waabwe. Bo tebakola waffe. Tugenda kufuna eggwanga eddala kubanga Abanyarwanda be baali abakozi baffe. Ne mujja ne mutusinikako ebinyo ne mutandika okutumanyira. Mulabye bwe mumaliriza nga muzeeyo mu nsuku. Mulabye mumaliriza nga muzeeyo mu mbizi. Jo Museveni yalidde ebimere by'embizi esoloti. Ne tusirika. Mbuna alaga embizi bwe zirya. Bamuwadde ebikuta by'embizi n'abirya. Mwali mulya na mbizi nga musula eri mu nsuku eri ku kibanja eri emabbali. Obunnabbi bwammwe bubwa ate mubukwate mu bulabe. Obwo obutooke obwo obunyaala obwo obulaba akatooka kamunyeseza mu mpale. Obwo obutooke mu lusuku edda. Edda nga tukyali mu lusuku nga tukyalina ensuku za Nnaabagereka. Nga akakatooke abaana ffe tukawaataako. Ako ke muyita enkota.
E wakanga nze tata nga tuza nyibi ya tata ni mama. Nga nze tata ngobo buto kebe tufumba. Kati yomu seve ni abutula ganga sema kota. Mm. Na yaga jamanda mwina magezi mumitwe. Bwanaka katoka kamuni eseza mumpali. Kati senga walalako kumatoka agava nga mulisuku lwa naba gereka. Vako ono naba gereka atundo butuze nsuku zene zigwawo. Buli makaga ali nga mwo lisuku lwa naba gereka. Ono naba gereka suwanyi mbundo mbuna ronchi nza katabo kabarongo. Mm. Ate bye njogera mbimanyi nze ndi mujwa waliwo mulambo waliwo mulambo oguli mu Buganda nze njagusalayo te wacha ali makaga yinalo lusukula nabagereka nalenga mu Buganda nabagereka nga nabagereka mwali abana twaza nyanga obutokebwe twa watanga nga nze tata tuzanya bya tata ne mama ngobwo obutoko akakatoka kakanyeseza mu 7 nga tukawata watawule tukatokosa tokosa nga ne muzi tayinza kubabuza ali atemirije toke twatemye mu lusukula nabagereka nekati ononya nina bagereka ja guli jali ensuku zagwawo na asirika abana ba Buganda ne babasumba abana be tayisanga yo statement neji nti mama wa Buganda abuza abana bange baragawo kati gwe mubanje ensuku nkugambye gashumba yazze mu kifo kya alien skin mama fango ni yaddako okugenda eruzira esawa yonna bamukwata ne mundu esawa yonna bamukwatira mu kintu teka waga in order okusanyusa abantu nti Museveni akola Museveni okutokebwa nze sirabangako kumuyima njagala obuuza abayima oba waliwo omuyima eyali alunze embizi Museveni si munyankole okujjako kati ennaku zino nga abanyarwanda bwe bayingira mu ankole genda mu ankole otambule ng'onoonya embizi bw'onoogifuna ojje nkuweyo ebibiri nkuwe ekinusu ekiriko engege kati ne webuuza Museveni omunyankole agamba mbuno omunyankole yayigirawo okulunda embizi abalimbo y'omunyarwanda kubanga tata we ne mama we bagenda okujja nga bakola nsuku nga balunda mbizi now abafu abalamu mwandiyigidde ku bafu tomanyi mama fangoni mama bifangono tomumanyi mama bifangono tomumanyi Tumanyo mlalu wema chingi Sister Rose kwazi wama sister wama gwe bine vya febye tuwagele vya mugeto to vima nyingi So mao mu comment sibagenda mu kutela kote tuwagala mula vula Abalamu mwandi yigide kubafu NRM ina emirambo ejafo usiru eine mirambe jafa na yenga jitambula na yera abanna Uganda muganye okuyiga ono bwava nkugambye le bakuba isimolexas amasasi omwana enzaalwa ye kalangalo edi mezaya yalaba vva chumunagenda na gamba ya sobolo okukola emirimu isimolexas jabadde akola omuntu yamutasera gwe tuba twebaza edi mutwe yamukwata jeke na muwalula Naamu kwata musipi chempale naamu kasuka paka mu diaspora. Yadduke emisindo okuva e Uganda singa nagwo gufu. Gwagenda guzungazunga mbugwo gusobola okukola omulimu gwa isimulikisasi. Naye tumulire kino singa nebenkino kino kino amagezi. Kyokka ate nga alina akalango gundi bw'aba atandika pulogulaamu ye. Mbu ha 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 omwana mezaya wabula bannange olina amagezi. Era n'engeri gy'okolamu ebintu. Kale nze neewuumisa. Ngulowooza alina amagezi. Nga munne tannakutukako na nsingo. Nagenda nagamba nze njagala kulaba genosale kubanga nze nsobola okukola ogwo omulimu edi muto ye yataasa ogwo ogwana n'agukwata ekisipi ky'empale yakwata ne pulezidenti yennyini yata nagamba edi mutwe n'alyoka akuba edi mutwe sasipe yakwata omusajja n'omutwe era edi meza yakati atambula bwati agwira oludda bwati atambula bwati kuba edi muto yamukwata jeke lwaki abalamu temuyigira ku bafu Mubibi mubamu ebirungi edi mtu yakola bubi okukwata akasajja kale n'olwaliro kakyayomba bana edi mtu kye wankola yamuwonya okufa yekyo takimanyi kati gashumba yingide ono ye gashumba ye ne bwe bamutta ye no problem naye nga waliwo abantu abayisemu betulabiddeko lwaki abalamu temuyigira ku bafu kamiliyoni kati mu Uganda temulimu muntu munaku kwenkana kamiliyoni I repeat Mu Uganda temuliimu muntu munaku kwenkana kamiliyoni. Mu Uganda tewaliyo muntu ali futureless nga kamiliyoni.
kamilioni yali bubi nyo nokusinga Maddox sematimba sema ndagwe ba deportinga ne bamukomya ngo tayina kantu mu Uganda naye kamili yali bubi kamili munaku mu mwoyo ne mu mubiri wabintu ebyo omwana Spice Diana yali uwa mchuka chuka dala era ebintu ebyo omuntu nafire uwe ne batandika okumuvuza ebbala lye baagala ne bamujja ku bbala lye yali akutte era najja ne bagamba nti bagambye amasanyaze g'oyo omwana bwe bagongera kaaga babbi ekintu kigenda kuba kizibu ne mbi bagamba okwakana nge uwe waguddeyo omulambo kamiri uwe wagwayo omulambo mu ebyo ennyimba za kamiliyoni ez'amakulu ennyo ennyimba za kamiliyoni ez'omugaso ennyo entakabana gy'atakabanidde eggwanga amaliriza ali ku ziro wabula era abantu bagambye bamuseveni kye basooka nabagamba Museveni yaŋŋamba anfuule investa kati senga nze nzimbye ku myala egyo egyo emyala gyalina kivuba egyo senga nze ngizimbako ate nze siringa gundi hamu neka CCS ali gisisinkanye kinga nze investa mugwanga nandizimbye ebizimbe ku myala egyo ne nzimba ne munnamirembe road wakati yanga bagwe koma wenze nkulage cheche abantu chebatala bangako I can make you great, I can make you an investor. Nimugamba gendo biwe nyoko kubanga abantu abo mbamanyi bakukozesa ne bakusuula muganda wange jamu shidi nsanyu sokula basimanyo bo badde ko muntu andi kwa abasajja bagenda kuba kuba emigo bagenda baba kuba emumi nga bamba de t-shirt za fangoni bagenda bajja Kenya Southern Sudan ne mu SFC polisi egenda kuba bimanyi era bwe muba mutambule ne gali za mwe temutambula kiro mubeera awantu nga mulina amasimu nga kwegali ate nga namwe muloodinze otherwise bagenda bakuba bagenda kuba bambadde t-shirt za Fangoni Forest naye nga Fangoni si yekirimu Fangoni yo yasasise naye Museveni yakirimu government yekirimu kubanga abesefu si kati omuntu atya okwambala uniform okujja okubanganga abapolisi babatya abesefu si babatya UPDF webatya kakati bageze kutandika kwekweka mu bintu bw'ebityo so jamshidi buli laba nobo na bemuli ku gadi ye gwanga Uganda ulira omwana Spice Diana ne bamujja ku mulamwa Spice Diana yali strong ne basula omulambe uwe kamiliyoni byakola si byayagala naye byali bintu byakweraga bityo nayo kyakalamaji nga yeragalaga sitole yonna waliwo gundi nyingi nnyo nayo sitole yonna njimanyi kamiliyoni yenyini ye yayo kyani kalamaji ate tiyamwokya nga akigenderedde byalinga byakusaaga ne bamuyirayirawo amafuta yali anywa kino ekisigala ng'ekya sudiru ekyo ekisigala ekyo nakimukasukira bwaki omwana nakwata omuliro omwana teyalwana kubanga omwana byamuyitirirako bo bennyini ne bamuzikiza naye ng'omubiri gwonna gumaze okujja n'akubira owa poliisi ekajjansi osi ne bajja ne banona kalamaji nga mulamu ne bamutwala okuva ku olwo kye bakola kamiliyoni byayagala okukola si byakola akola byatayagala kukola ate si nga tabikola mu bulungi wabula ebibi kati ako ge mazima agasembayo mujjukire kitatta nze natambulako ne kitatta nabeerako ne kitatta nga siri mu bakozi ba fujjo nga nnina okubabeera mu nsobola okukola kuba baali bannemeseza bodaboda mu Kampala kati nga nnina okubeera waawo ku ofiisi yaabwe nga bakyali wali ku back to god walinga nakulabye wali ng'omaze okusalamu ne bavayo ne badda wanwana wali ofiisi za Moti ebukesa eno nga ngoyise kutukke ngodde eri ku bitaala awo nga nnina okubeera ku ofiisi zaabwe nnyo ne bamanyiza amaaso nembirawenti nenfuna emirembe mu Kampala okuvuga booda kati nga mitingi zaabwe nzibeeramu gundi zaabwe nga nzibeeramu lonchi yaabwe eyambyulensi yaba boodabooda naliwo byonna byebaakola byonna nga ebyo bwe biti ebyo ne lwe babakubira essimu nga bakutte giya bokisi ne muka omusajja naliwo awo ennyini ne tuzisimbula ne zoolera paka bulenga kugenda kutaasa komanda giya bokisi era ffe twamujja mu nnyumba okumufulumya okumutwala tebamukwata
Naye kati kitatta. Olwalero mbadde kugundi nga ndi wano nyina bye nnoonyereza. Majambere gwe bawadde obwa RDC ekabale yabbye nte. Majambere ka muntu yabbye nte olwalero ali mukomera. Kyokka alina pisto ali mu kyambalo ky'amagye, biki ennaku ezo namulabako mu kyambalo ky'amagye ali mu ofiisi ya RDC nga yenna atunula bubbi, yenna atunulira ddala nga Museveni. Obubbi obuli ku bali leero ali munda, kiki yabbye nte? RDC. Olwaleero Mao agambye ebya Museveni kye bikola, Mao ojjukira ebigambo bye twakugamba ng'otwewalira kombozi okutuwa peaceful transition of power. Mao agambye obwenkanya bwawulira bwe yali azze okukola mu gavumenti ya Museveni abuliddwa waabutuuza. Buli waabutuuza wonna Museveni yapa Mao. Buli waabutuuza waliwo muwumbo gw'amaziga wa Museveni. Buli waatuuza obwenkanya abukutte bw'ati. Mao agambye agenda kuzimba ekkanisa. Kuba awulira obwenkanya agambye awulira obwenkanya naye abuliddwa waabuteeka. Buli waabuwumuza waliwo omuzi. Buli waabuwumuza waliwo omuzi. Mmwe muntu leka tuyogere bino ebintu. Bulijjo munoonya ani? Bulijjo ani? Bulijjo munoonya omuntu gwe bayita lucky choice. Lucky choice omutuufu wuno. Lucky choice omutuufu. Na nkugambye Uganda esigaze ekyokulwanyisa kimu. Mumwa abasajja tubagambe bye twagala obagamba otherwise. I have made the case before that you have a pumpkin for DPP. Oh, what did they? But some lawyers continue to pretend that all these things, like your particular cover for, is then given legal tracing by this vagina from Karamuchi. We have a dazuma. Bodo. You have a dazuma. Bodo, you have a dazuma. I have made the case that you have a pumpkin for DPP. DPP pumpkin. Olio mulala na yebyebyo. Kati mutuleke, tuleke. Mutuleke tuogere bitu, mutuleke, mutuleke. Ate oba n'abasoma bamanya amateeka basobola okugenda mu okwogera mu mateeka balemereddwa bakozesa lulimi. Ate olufu abatamanyi, ate olufu abatasobola kwebwanako tukozesa eki. Kati sema kadde bamukutte entege n'amagulu agambye bannaye mpulira ndi mulwadde. Naye ebipapula biva side ne side weetonde weetonde oyo. Lucky choice version y'oluzungu yayogedde akagambo bwegati. Tulakuba nti ebigambo mu luzungu byogerwa mangu naye mu Luganda biba bizibu. Mao yagenda yonna yagenda yeemasagange eggongole siba akawero nkugambye ng'ayita kuli. Ng'ayita kuli nga mufu awunya. Maama nnyabo kati agambye ayagala kananirandi. Yo agenda kusumba kananirandi. Walayo omusajja Mao agambye agenda ku Jakana Naduli mu mwaka gwa 2022 mugumu yeesimbawo ku kadi ya NRM. Jakana mufu. Yichuli yanoonyeza Museveni akalulu. Uganda yonna. Yichuli mufu. Lwaki abalamu temulabira ku bafu? Mumanyi abantu abakolera bw'obeerero n'obalabanga bayina fake life. N'olowooza nti beeyagala. N'olowooza nti beeyagala. Nkugambye. Omwana oyo Fangoni CEO abadde adulirira okuddayo mu bwamakanika afune emirembe gye yali alina mu bwamakanika. Naye abaamukulubbeesa okumutwala abaamukulubbeesa omutwala mu State House buli omu abuzeewo. Nga twababuulira. Bannaddiini mutambula mwekulubeesaza ku Museveni munyigiriza endiga zammwe munyigiriza abantu bammwe. Mumanyi ennaku eri mu basumba b'abalokole. Bannayuganda mumanye ennaku eri ku bugingo. Mumanye ennaku eri ku bugingo. Kambabuulire olunaku lw'olinnya mu State House eyo bw'oti weppaba ebibinja ebiri mu State House awo bitandika okukutunuulira okukujira byebuuza lwaki oli yasoose okuleeta ono buli omu n'atandika okunoonya valiyuyo.
buli omu natandika okunoonya value yo era bwe bakuzuula nti olimu value ne batandika okukulwanira kati n'obeerawo omugundi ate buli kiwayi kirina amaanyi ate buli kiwayi kisibukawo mu State House. Mulaba omusajja bugingo okugweddalu bugingo takyalina option. Bugingo takyalina bugingo baamujja ku mulamwa talina budde kunoonya Katonda ne bwamunoonya ne bwamuyita tayitaba. Teri kintu kibi nga kunoonya Katonda nga tomulaba. Teri kintu kibi nga kusoma Bayibuli n'ogisoma n'obanga asomye bukedde. Ng'omwoyo mutukuvu agenze tokyalina kyoyinza kubikkula nga tolaba deep. Meaning ya byawandiikibwa mu basumba bonna genda obuuze buli muweereza yenna ekyo kyekiseera ekisinga okuba ekibi mu buweereza ate ako ke kabonero akakulaga nti Katonda akwekwesa akuvuddeko toddamu kufuna spiritual interpretation ya byawandiikibwa eyo Bayibuli ogiraba ng'ennyangu naye enzibu obisoma n'ebikubowa n'osumagirira ne mu Bayibuli n'osumagira ng'ogisoma n'otafuna interpretation neegi n'ogamba obambuulire ku kyawandiikibwa kye nabuulirako n'oddamu n'okisoma nga tokitegeera. Mujjukira 25 mukaabu jingo gy'ayogerako oli omukyalo omukulu oli maama waffe omutuufu kimama kyaffe kiri kimama kyaffe kitedi bugingo ekyo kimama kyaffe ekyekinyirire nnyo wekiti. Mujjukira 25 gy'ayogerako mumanyi ekiraawo ku Kanani, mumanyi olutalo luli ku Kanani awo nga luli ku national level, mumanyi emirambo egigenda ogwa ku Kanani awo. Ku Kanani njagala okugamba mmwe Museveni baayagala okukozesa. Museveni atya omuntu akolagana n'abantu oba abantu gwe baagala. Ye takoze bantu babe basobola bikola agera osobodde kikola oba oli muweereza nga yakuyingira mwawo oba oli muyimbi oba oli wabyamizannyo bwe batyo bwe batya goalkeeper wa Uganda Onyango ne banguwa ne bamuwa ogumotoka oyina omulaba baabala ne bagamba ono Onyango bw'aba awumudde omupiira akyali mulenzi muto agenda kwegatta mu politics ne banguwa ne bamu Onyango oyina omulaba nazzeemu okumulaba ng'ali ne mukama gogo boogera obwama Onyango ina womulaba bamwanguira bukyali babala nzize mbabuli abantu bebabaze empiki z'ebyobufuzi nababulira kusema timba bujingo yalimba abantu mbu yagula ettaka mbu era liri mumanyage n'akuba abasumba bonna n'agamba mbu ye ettaka lya Kanani liri mumanyaga Kanani bujinga aleete ekyapa kyawo bwekiba mumanyaga Kanani nkuweyo ekyebitaano ekye Uganda bujingo bwabeera n'abantu n'abeera n'abantu nga bangi ku Bahati Valley Muhoozi n'amuyingiramu kubanga ajjukira Muhoozi project ya deze etambula n'amuyingiramu n'amuyita ojjukira birthday ya Bakayanya ne Kayanja kuba Kayanja ye yali omusumba wa State House bujingo bwasituka Kayanja ne bamusula ye yali ng'asaba mu zi birthday ezo n'emikolo gye mu State House ne batwalayo bujingo lwalina following naliramu oli nti waliwo wetwalaga ettaka naye lya busere njagala zimba kyaki Kanyerugaba n'amuwe emitwalo gya ddoola egi ng'oli amubuudde simanyi miliyoni ya ddoola simanyi mitwalo abiri gumwe gya ddoola simanyi meka n'amuwako etaano agenda asibeko then bwe bamala bajje bamuwe olwo ng'agambye bwe tukitandikirako abantu bajja kusonda ekintu kitambule naye amuwe ezitandikirwako n'amuwa ssente bwamuwa ssente n'abantu ne basonda ssente lwabwogo n'abala lwabwogo bwabiraba kubanga nabo bali eyo bonna balina amaanyi mu gavumenti ya Museveni lwabwogo bwakibala n'adduka n'agenda alaba nannyini ttaka n'amugamba wano njagalawo Muhoozi n'awa ono ssente lwabwogo n'agula ettaka ku nannyini ttaka buji onanyi taka yasoka naga nagamba sigenda kukuwa taka omusajja yali guzeeko chachi bikinamugamba nange nze ndiyagala namuwaddabo gwamuwaddabo namugamba twali agenda kukwatako mu Uganda twali agenda kukwatako bujingo lwokuba yali amaze okugamba abantu ebintu byonna ng'agiza abalimbye limbye ng'aba paswedinga nanyi nitaka namugamba sijja kusobola kubanga ebintu bigenze wala etaka lwabwogo yali guze bujingo nga talina bwakomawo okugamba bantu nti nno ettaka ate baalintutteko
wabogo na mkubia na mugamba bera wo sabi bera wo osabi na yeto teka anga wo development yonna na yenga ate nono kati ezo nezamu wozi nezigenda mu ezimu nezigenda mu soroti nebateka wo soroti nebatandika okulwanira ettaka muwozi ne bugingo ne bagamba okay kakati katukole bwe tuti tugule balirwana abaddako tufune we yikane bwe ziba satu oba nya tutekawo pentagon gundi pentagon binomba wa first hand information bwe batandika okugula balirwana nga babasengula mujjukire nako ezo bugingo bwe yanyimiridde mu kanisa n'agamba nti wano waliwo bambega nayo tubamanyi akatambia kwa mwakala vieko. Nchela tuwa tunulila baba tusongela kwa tuwa manyi. Na yetu wa mbizibu honga mutuza mbizibu. Bujinga alinenda ku. Bujingo na hata andiko gulava liruana. Afunewo. Ekazi wakili sato wabanya wabazi mba pentagoni. Ave walu wabogo. Wabogo ya mugamba sabagobo nuko uveu. Na yetu zimba angao. Echela. Na ave la tenant. Yatandika musasula milioni sato omwezi. Katia musasula milioni tano omwezi. Okuteka wawo pentagoni okusabira wu. Na yetu wali kujizimba. Na yesenga tenti ebere gudde neswe nsuka toza awo ndala aa eyeliwo bwezina gwekerera ngo enako eri kubujingo taina bagamba bantu enkola ya mafia wabula bakulinda wali mu state house gwegenda anga wetu ala babu zetu yani ntino muyimbi okay olaba ne glory ya bugi mu 7 naye mu 7 glory ya bugi namwe ndamweka ze bintu wama ulira kati bujingo bwatandika kugula balirwana bwagulomo nga lwabwoga agula alye manju atamu waddabo ettaka bwe liba lya milioni 10 lwabwoga agula ebi ngeno ploti ya bujinga jina ke chapa lwabwoga namugule manju alemu okufuna ekibangirize kyayagala okuzimba wo pentagon kati gutabani gwa mu 7 lwa ono bujibwe yala manyi mutabani wa mu 7 ya semba ya amanyi mu government ya mu 7 ndala bango obwana tegumu yambye ebyo byola bajja nabera ku kituti nga akuta akadingidi yali asubira nti oba bajja muyamba ku lwabwogo abalemeddewo nobu proti proti obuze kawo wona babuguze bwa bibombola ono jingo ne muwozi ono gundi lwabwogo ono lwabwogo ono ujingo ono lwabwogo ono ujingo ono lwabwogo tewali kubera we kibangirize kyasobola okuzimba mu ekkanisa neyimirira waawo kyekiri kye nabagambye nti gundi yagambye bwe babadde boogera ku bugingo Muhoozi n'agamba nti nno is about to relocate from that place owulira mafiyalizimu eri mu gavumenti ne mu kanisa bujinga alina ennaku ne bamuwoyo omukazi bujingo tasobola kugamba tulabanga ye wanawana nga ye fulowa kabi nga yalekawo omukazi we bujingo mu maaso ga makula makula ye CEO wa bujingo makula bujingo kyayogedde makula takiddamu kubanga n'akatono kayinawo kali ku makula senga amumanyiramanyira ayinza omukomya ayinza omufuula kamiliyoni lwaki kino nkiruddeko genda ojjukire sipapa genda ojjukire Brian White genda ojjukire abantu bonna abakoledde mu 7 abaali ab'amaanyi ng'ensebatya abalamu muyigire ku bafu abasumba mulekerawo kwekukutiriza ku mu 7 twabadde tuli awo amawulire mangi nnyo eyo ensonga ez'ensonga nziruddeko nnyo sibannange ali an lucky choice w'oluzungu asabula naye nzireka mbiveeko ebyo bya lucky choice naye yanvumidde abantu pampukini obu DPP akukona kategedde naye byalasa bitegedde pampukini si nanasi nze buuza mujjukira bwe twabagamba ku nsonga ya East African Community nti tebirina makulu mu mitendera gyombi ebiri bwe tugendera ku version ya mu 7 nti mu 7 mutuufu besigye yabadde ne mundu era ng'ayagala okuyeekera
government ya Uganda ebya ddala. Again, East African community teina makuru. Kubanga omuntu bw'abayagala okuyekera nga addukidde Kenya. Nga abiplaningira Kenya. Lwaki amagye ga Uganda ge gamugye Kenya ne gamuleete Uganda. Bamuseveni ne bambabazi tebaoperatingira Kenya nga bakuba bannaabwe. Bamuseveni tebaoperatingira nga Kenya nga bazoganya bannaabwe. Tebaoperatingira nga Kenya ne Tanzania. Bwe kibanga version ntuufu besije yabadde muyekera nga ddala akola ku bya mmundu amagye ga Kenya gamagye ga Uganda gagenda gatya ne gamukwata ne gamuleeta nga Kenya temanyi. East African community tuyamba ki? Sabagamba nti ogwo ogubiina guyamba ba dictator kutusitamako. Sabagamba nti ogwo guambulera gw'ababbi, guambulera gw'abatemu. Kati ate ne bwera kusaidia yaffe ntuufu nti oyo comedy. Nze mbuza, Kenya kirize etyo okugizanyira mu comedy? Mu East African community, mukiriza mutya government yemu okuzanyirewa mu comedy? Bwe bibanga bituufu, mukiriza mutya lwaki abana Kenya sibe bakutebe esige ne bamuvunaanira eri? Juzi bayo kyabaana be Kenya. Banna Kenya ne bakola okunoonyereza ne bagamba essomero lye baayokyezza emirambo gyonna abaana be baayokezza baagitwala giri ggulu ewa Sali Musali ewa muganda wa Museveni eggulu. Nga Kenya yekyogera. Kati olwaleero Uganda eyingira etya Kenya n'eyokya amasomero. Netwala n'emirambo n'egireeta e Uganda. Neyingira ne mu Kenya n'eggyamu omuntu n'emuleeta nga Kenya temanyi. Mula lawe tulaga banna Kenya twaba woni nga nti ruta ze mujja chulira kati Kenya efuse district ya Uganda. Ekirala obubbi obubajjudde gwe mukazi gwe wini byanyima bakwata batya bawo ku lw'omukaaga n'okimanya ku lw'okubiri olina amagezi mu mutwe ne bakwata bawo kuruomukaga notafayo kumanya bwali kuruomukaga notafayo kumanya bwali kusande notafayo kumanya bwali kumande nokitegera ya neba nange bantu mwemwe wabaddo chimanyi ngo sirise muzanya comedy obatofayo kumanya doctor bwatambuze obulamu tomufira ko ddala bawo nabagambo lunaku lumubanku bebyuma. Mama Ebeni yali Kuwait mu kiyumba nganze ndi Uganda nzoganya ndi mu boda ne bankuba ebyuma babinkubirawo nkuluma bwe yegattira mu NASA kusaidi ene yaleerwe budde bwali kiro tuveene nakawa tudde eri nenja mpitaawo kati owe motoka kubanga bw'oba ova eri kuleerwe nkuluma ebeera wanuwe kati owe motoka yali ankulembedde bwati nenjagala nzireku kugundi kunkuluma kumbe na yabaze kulokuba kiro ayite kunkuluma awo ugundi wanuwe nankube ebyuma yankube ebyuma muganda wange kuba twali tulina kukwata nasarodi kate fena twakwata nkuluma omusajja nankube ebyuma atenze nali ndowooza nti faba pikipiki tukkirizibwa okugundi okuvuga wanuwe mama omusajja yankube ebyuma naye yankuba tunaba kuyingira mu nkuluma nembange yabadde amuyisa naye ate nga nange nga nalimbaze kukwata awo kati omusango ne gumukwata kati ate ye motoka ye yali etunuddeyo bulungi bweti ate nga nze sinaba kutuukayo. Muganda wange ate ne byamala okunkuba n'ayagala dduke n'akwatira ddala nkuluma aba boda ne balengera ne bazimukiika ne bamukomyawo avuze wanuwe atomedde owa boda naye mbanjawo okutaka nga pipi kyeri kutaka neenyola nkaabawo amagulu gange mama nga mpulira okugulu kukutuse okugulu kwange mama mba akyali mu kugulu kwange. Omu ku bantu kuba nali sina smartphone. Omu ku bantu abalina smartphone bwe nali njogerera ne Mama Ebeni mu kiyumba n'akubira omuntu oyo n'amubuuza olwaleero olabyeko ku master nti ye sawa mmeka nti tuweze nga mpulire ekitali kituufu master ali wamukubireko oli agenda okunkubira nga ndikutaka n'ambuuza bwire kiki nze baddaye banzise nze baddaye mpedde nti kiki n'agamba munnange madamu ankubidde kubanga twali tetunafuna Ebeni. Mada mwankubidi. Nangamba. Ne mugamba baanzise. Gwe mugamba weleze sente pa. Dane mukama.
Nachi wuli na waze ya ndizeni. Na ye gwe mukazi gwe ya soma. O mukazi omugeza akora mu UN. Bawo ne bamutwala mwezi mulambanga tomanyi. Byanyuma ne Museveni mwagala kutta besije wange. Mulabika mwagala kutta besije kakazi gwe wachawa besije. Nobi ibanaye mulaba obubi. Nawe mukazi gwe byanyuma gwe zulayika. Gwe zura part 2. Ono mukara shidi ye zulayika part 3. Byanyuma gwe zulayika. Sebo nze ndi master, gundi twasomesa fenna, kakati eche cha master ne madam nkikwata. Temmukirwa ake echo mukive ku mukite ko tugende ku byabeziye. Wulira. East African community etuyamba ki? Etasobola kuyamba muntu, etasobola kutta. Namateka gali international laws nazo ne muziri nyirira kati East Africa omuna Uganda addukira di mu nsi ezidiridde ziri mu East Africa adduka yo dinga ze ku investing nga alese sente bwajanga bamuyiribya takkirizibwa kuyingirayo kati besije Museveni mukazi wamwe byanyuma temuddamu kutusinikirako binyo byamwe oba mwetta mwetti oba mutaka kazi kamwe obota musajja munno obaggo besije obeera otya ne pisto noyite entebe ne pisto nogenda nga gweyagala okuba ali wali nogenda e Kenya naye Museveni ne besije mwe mutalikira okutusinikirako binyo byammwe mwe babiri niyo naye wamanvu deyo labayo kino ebintu ebyokwogera nina bingi naye maama obudde wulira Siyo ministry ebyo mabikalimagezi kona maulide etubulide nga wegenda okweyambisa ebyo mabikalimagezi okuyamba abaana okutambulira ku misinde sikwetambulira bino bijjidde mu kiseera nga Uganda yegase ku nsi yonna okujjukira olunaku lw'abaana omwaka guno omulaka gwateekeddwa ku kyakulaba nga abaana tebalekebwa mabega mulembe gwa tekinologiya ensi kwetambulira Agasti w'omwaka guno, minisitule y'ebyenjigiriza Janet Kataha Museveni yatongoza ebigenda okugobererwa mu kaweefube nga abaana beeyagalira ku mulembe guno ogwa digito okulina okukkiriza abalala ku nsonga zirimu ebikalimagezi batuukidde nti bakwesigama nnyo ku kulambika kuno okulaba nga abaana beegerera mu nkola ya digito ensi yonna kwetambulira mukomyewo wulira mbuno Minister wa Education Mukama Museveni oli omusimbu agwe nsimbu n'apama ne musikati ne mukazi we mukoboti owe kiswalo nabosa sebugwawo Minister ezo bili zegase abaana baffe bagenda kusomera ku byuma bikalimagezi naye labaye abaana bagenda okusomera ku byuma bikalimagezi oluvannyuma olwo kutola oluva mbu bagenda kusala ku data n'ebyuma bikalimagezi babisale ko bala n'abaana bamwe bagenda okukolera ku byuma bikalimagezi kati kompyuta kazi tusomeseza abaana mutegere nti abaana bajja kusoma oba kati bayiga okunaaba mu ngalo Uyo master musomesa kusomera malongo Baptist Primary School Uyo teacher Uyo agenda teacher Omurenge de bwaduka kamera Na staff room Labo muliro gugo na staff room Labo muliro gugo batandeke sekira ye bijangalo Abo bagenda kusomera ku digital Tutuseko kusomera malongo Baptist Primary School okongera kukakasa Labo bibine bye bigenda mu digital Dali kitufu aludde nga tasomesa bayizi Labo bibina Kwa mkuru wesomero ganyonyote biyungule ziga Ali kumwenge Oyo headmaster amalize bakwata chanaku nyo era chikubenchi yali apeteko ku laptop oyo amanyi moni toyo amanyi kibodi waka sikwandi batikubi yati banyira mu budde okutali mpofu masumira malagi nja uli labana labana bagenda ku digital kana bam tubasanze mbibi nanga sinia bali mu kubu basomesa obutabamu Yatu za zina bwe yatu ze mukifiri ngere mukaba. Abo bibagenda ku digital. Obalabe omulabe kicha agenda kusomesa abana digital. Ebyo biri lwengo. Njagala tugende mpola kubanga olumu tupapa ebintu bino ne tutabitegeera bulungi. Kati tugenda kudduka mpola mpola
mitendera tusoke tulabe gulire dala eri abana bafa bagenda ogenda mu digital abuna babalaga ko lubye dda ko katona byalo bulipuliru cha kweyongera chividideko omutindo gobinjigiriza mugwanga okubera okwechibogo mu district ya Rwanda Ruchiga ne Kabale chivideko omwendo gwabana abetanira okusoma okwesalira dala tulambuddeko ku masomero agamu kugali obubi abayo ne batulombojira obugumu bayita okubangula abana begwanga abo bagenda ku digitalo kusomero lya Omchoga Primary School abo bagenda ku digitalo district ya Ruchiga tutuse wabudde bukyali bwa kumali era tusanzwa mu yizona walampa mtiko bawanika bendera yegwanga akisibe yo yewuje Eriye bizimbe bigenda ku digitalo ababadde bakyezingire olabye abana bafa abagenda ku digitalo bande ku bikete ngumba olabye abana bagenda ku digitalo nanyizwa ku kukuma obuddo ba time keeper okenye tarudde na alibaka okukuba olupanka runo abo bagunalizwa ku kampu ka Museveni direct nti akadde ko kuyingira ebibiina katuse munda mu bibiina abayizi babadde ba rubatu atenga banje eyo minisita ya mukama Museveni abana bomu balaba bagenda ku digito wamme kusula we ekigo oboli awo nabayizi benyini tebawa maanyi kukwaza kalam tugenda ku digito bajja kuna amaanyi no wech sera Godfrey Twino Mujuni atulambuza ne terekero lye bitabo bya ba library oyinza okulowoza tutwala mu kadiso lyo mulembe gwa basookawo Esomero lye tuogerako lyatandikibwa wekelezi ya Katolika mwaka gwa 1909 okusoma Somero lya Ekleziya Katolika na ye Minister wa Education ye mukama Museveni kale bana abantu abasinga temmanyi mukama Museveni mwena mulowoza mbo mukama Museveni yena banja bamuba kuna banja ne mugamba mbuno mukama Museveni yena ntaba ne daba nayi mukama Museveni si yena ntaba mukama Museveni yuno sarongo yichi kama Museveni chiri wachichi because I wish people laba, could know laba mawaya that laba mawuzi you never prosper when you steal laba Urabi makedo education yemufana nanga bwo mulabye bwato bwali ebyampuliziganya bya ICT simanya ICT bifana ndadalanga na bosa sebugwa bwe baba bagambe ebyenjigiriza bagezesereza ku buddo ne wamune Makos ni Makere College era ne bakakasa nti bagenda tereza ebyenjigiriza saate bwe wali baddo eyagala otutuakasa nti nno digita egenda kukola olina genda amasomero ago genkulaze n'otulaga kyemuzimbye nga amasomero agasemba y'obubi ge galinga Makosi osegedde kakyawe enkola ya digita eba ejja kukola naye ne batica bennyini tebalabangako ku kye bayita laputoopu mbwe abaana baffe bagenda kusomera ku digita okitegedde waliwo omulembe gwe baleka emabega gwe baggalirayo waliwo omulembe gwe batwala mu maaso gwe mutasituka eno yessaawa Museveni bwaba alaga ebyobulimi mu kifo kye yaligeze n'atandikira ku afande Katongole bonna baalambuddemu alambudde ba minisita yagende wa alupo vice president n'agenda simanye waaka n'akafaanana nga akakwerege kano akakazi ke kanisaalo opendi kali awoko nakalinga jjajja waako omusajja n'agende waabya abakama n'agende wa nabbanja bwaba atulaga ebyobulimi engeri gye bitumbuse ate atulaga byaba minisita nina wano maama wange omu naguni namufuna cha munjukira omwana gwe twalwanirira sija mwogera linya waliwo omukubana be twalwanirira be twajja mu biyumba waliwo muzadde omu yali akomye nga kati asaba mulambo omwana wange bampa omulambo gwe wakiri muziki ne twalirira omwana oyo ne tumujja mu kiyumba ne tumukomya awe waka kati omukyalo oyo nabera maama wange kati nenjogera koko na yene discussing ebintu bingi nga okay ne wabawo obu project obutontono butwatandika okukola n'omuwayaawo emitwalo asatu ne tulima kasooli tuyiye kasooli tulimye ebijanjaalo okutuusa omukyalo yangamba nangamba mwana wange omanyi saagala onkyawe tetuddamu kulima kubanga mwana wange ogenda gamba nti mama yanziba era kati tetukyalima kubanga ssente z'oteekamu ebisooli oyina okubisiga ng'obisigiddemu empeke z'ebijimusa n'ofuuyira ku kinya bw'oti nga tebinnaba kufuluma bwe bufuluma n'ofuuyira
bwebwe yongera no fuira bwebufu bwebusure bikola no fuira no teka musente omusiri no gujja mwaka tasa kaka soli na gamba mwana wange wali baddo koma mu vacation no jola bakasoli na gamba tetudda mukulima te wacha atuinza kuteka sente mukulima nezivayo nira kati sizo nisiringeze silimie okurunda oyino kubanga kiri very expensive kati Museveni okutula nime nungi yali genze ku mtu wa wansa sokerwako wabula bonna yatambudde ba minister nchije ku kiri bwa kugamba nti amasomero gali bulungi akulaga makosi gano tagakulaga takulaga nti waliyo staff room je bafumbira mu ebijanjalo kunku ngende mu kigambo cha Katonda mbadde nyina amawulire ga Ham mwaba abo wino tebagenda basengula bona na muliro kubanga kati mu 7 omuliro gumulabisiza nyo akakantu akako muliro twakagwamu buli lwabadde ayagala obocha ngo tubyogera bagenda bocha kati bakimanyi nti nebwe banwa bocha bajja kumanya nti bo kati amazzi ge gagenda basengula mu wino gendo laba amawulire kiguru omusajja yagambye Ham yagambye ekisaawe kyaggwa bulungi munda kinyirira naye abajja okukirambula bangamba abakyetoolodde bano balina okuvaawo kye yabadde ategeeza nagamba ate mwe abaka tuli kimu musirike siyogera nammwe njogera na mukama wammwe Ssaabasumba bannanga akamanyiro kali ku musajja Hamu naye mukama yeebazibwe kubanga otujoze kawungeezi nga buziba olunaku luggwako otujoze mukiro linda we tugenda oyingirira essaawa za morning hours ojja kakasa kati owino bagenda gibalemesa n'amazzi gabatire sente muvewo yagambye kafu ate ekomawo ate we mali okukomawo simanyi ku weekend ate ejja kukomawo ne mu January bangamba balina okusanga nga muvuddewo wano kasi sijja mbadde muinamu essuubi yagambye okuzimba bamusabye ne bamwegayira okuzimba kuyimirire bamale okutereeza ebitaatereera oluvannyuma okuzimba kugende mu maaso kyemugamba owino bwe mukera ku makya ne musalawo musooke mugende musuule ekizimbe kya Hamu temusobola kisuula kati mukubira nzaali eno mbakolereki ab'omu owino ne mugamba mu owino mulimu abantu emitwalo emeka ne mugamba mumala kusuula kizimbe kya Hamu leero nemugamba nemumala okukola nemuggalawo katusa wa 12 nemugamba tewali afuluma tusoke tugende tusuule ekizimbe kya Hamu ani abagana zimbe okusuula ekizimbe kya Hamu mutule Hamu yakoze statement dayo girabe yagambye agenda kubayambako agenda kuwa KCCA senti Hamu mugambo okusinga KCCA naye tasobola kukiriza kisaawe kye kafu yagamba omugoteko mungi guyina okuvaawo kati mwe mulinde KCCA kangene mu kigambo kuba obudde bugenze video ezimu zisigaddeyo kama bwana bayagadde tuli bigenda mu ebyo tujja bigenda mu ebyo mukwano gaffe Katonda wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo tukwaze olwo nakwa ero mukwano tuze mu kigambo kye kitukuvu okusoma okuyiga okuva gy'oli mukama jjawo okumanya kwange n'okutegeera kwange bwe wenyini osomesa oyigize batabani bonna bawalabo ekigambo kyo kiganye mukama kibe kiramu kigwa kutaka eddungi kibale ebibala n'ebibala byakyo bibeerewo okusesoma na Katonda ayinza byonna nange oluvannyuma lw'okubuulira abalala ne mukubatasaanira mu linnya lya Yesu tusabye amiina okay olwaleero nzize kugamba bannayuganda nti tuzuukuke mu tulo tuzuukuke mu tulo eno ye ssaawa nyina ebintu ebimu bye sijja kwogerako mu bintu ebyo byonna ebyabaddewo waliwo bye tulekayo bye tujja okumanya maaso awo ng'obudde bukedde nga tetubyogera kiro baatugamba nga tebafuuwa luwa kiro omusota guyinza okuyingira mu nnyumba tebafuuwa simanyi tebakola kyekiro ekiro omuyina okuggalawo mangu enju ensiri teziyingira n'omusota guyinza okuyingira mu nju kati engeri obudde gye buli kiro waliwo enzigi enzigali tujja ziggula emisana nga bukedde leero ngenda kwogera ku kuzuukuka nga nze okusaba na Uganda ekyamazima buno bwe budde
omulembe gwaffe guteekwa okukola yo ekintu ekyenjawulo emirembe emirala gye kitakoze. Bweddayo n'otunuulira history wa Uganda, akita ebyobufuzi biba n'omuntu abeera munda ng'azannya, ebyo ne bibeera wano nga kawagologoosi naye nga munda waliyo omuntu edda natambula nnyo ne muzeeyi ng'abeera ku bintu ebyo by'obugologoosi akuuma, nze nabyagalanga nnyo, nze nabeeranga naye nga kagologoosi kasima ttimba, simanyi kavuga eryato ku nnyanja, eri mu lutimbe ye wabeera omuntu akakozesa. Bw'olaba politics wa Uganda n'omutunuulira okuva mu 1960, waliwo ekibeera kungulu naye waliyo ekibeera munda. Bannabyabufuzi bano bwe baali baagala okugyawo obwakabaka nga baagala okwambula bakabaka n'obwakabaka amaanyi n'ebitiibwa byabwe, baaleeta Ssekabaka Muteesa ne bamuleeta ne bamuteeka ku bwa pulezidenti, ne banoona Kabaka wa Busoga ne bamufuula vayisi we, obwakabaka ne bamuteeka mu byobufuzi nga kye baagala ki tubaggyewo. Era Kabaka wa Buganda bwawanganguka, owa Busoga ne bamukuba munda myaka egi okuvaayo, Amin ye yamuggyayo 71. Naye nga abaagenda akalulu ako akaali akasumanyiyo PC biki biki akakatuleeta mu independence akakakabaka yekka biki, baagenda okutuutwa okutwala Uganda mu kalulu nga tebaagala kugenda mu kalulu, si kyekyali ekikulu, nga baagala kuggyawo obwakabaka. Mu buli kye bakola baba ne pulaani B. Era akalulu ako ke katutwala mu crisis ya 66, okukuba olubiri, okuwangangusa Kabaka n'okukwata Kabaka wa Busoga ne bamuteeka munda. Naye nga akalulu ke kakireeta bo baatutwala mu kalulu nga balina kye baagala. Awo crisis zizze, Obote akituddemu nga bwe yali akyagala, Amin amuwambye, Amin bamutute n'ebyaddako awo. Tugenda mu kalulu ka kinaana mugumu. Ba Museveni baayingira mu kalulu nga bategese lutalo. Akalulu ke Luweero akalulu k'ekinaana ke kabatwala mu lutalo lwe Luweero. Olaba kyongezaako okugamba, bakola kino nga bategeeza kirala. Omulembe ogwaliwo gwa Bannayuganda ne batategeera bintu bino. Era n'olwaliro waliwo abatannaba kubyekenneenya nti akalulu ka 1962 ke katutwala mu Buganda crisis n'okuggyawo obwakabaka. N'okwegazaanya bano kubanga bapulezidenti bano bino ebyokwonda bino eby'abapulezidenti byali tebiibukadde mu mitima gy'abantu nga abantu nga tebabimanyi bamanyi bakabaka, kati bano baagala okuba bakabaka naye tebalina bwe banaabasanga. Omusajja yali akibuuse yali Ben Kiwanuka n'abagamba temuyingira mu bintu bino, ne babiyingira mu direct ne babakuba ne babaggyawo, ne babakuba ne babambula amaanyi n'obuyinza ne babibambulamu. Sa ate baali balina bisigaza eri kubanga Katonda baazaalibwa nabyo. Kati olwaleero abatufuga mu Buganda mu administration ya Buganda, sigamba ku bwakabaka, ngamba mu administration, omusajja Buganda baamusomesa nsomese mu bukulu. Okumanya yagiyiga aleeta n'ebigambo ebibye ne yeewaana nga bw'amanyi Oluganda naye nga baabimuyigiriza mukulu. Eggulo nabadde njogera ku ndugwa Ssemakula ne neetondera nnyo abantu ab'olugave baleme kundaba bubi. Bangambye pasita bulijjo tubimanyi oyo omusajja si munne, oyo omusajja si Muganda. Nenzayo nendaba video eyo ne mulaba akatwe, tewaliiyo Muganda alina katwe kakyama bwe katyo. Tewaliiyo Muganda alina katwe kakyo, tewaliiyo Munnayuganda alina katwe kakyama bwe katyo. Genda omulaba akatwe. Teri Muganda atunula bwatyo. Ate okimanyi nti n'abasajja Abaganda babeera gundi babeera balungi nnyo nga bakaddiye. Naye bannange natunuulidde ndugwa Ssemakula, ab'olugave bangambye pasita tolina kutwetondera. Akakasajja tukamanyi n'engeri gye kajjamu okutuuka awo okwesenza ewandugwa egundi eyali ogundi omukulu w'ekika. Kati emyaka 10 bw'eddungu mutaka w'ekika ky'olugave. Oyo musajja Muganda eryo eggumba eryo waliyo Omuganda alirina eryo. Laba laba sikoseroze laba ab'olugave baagambye bakimanyi bulungi oyo musajja si Muganda weewaawo. Akikaliddeko omukulu w'ekika ky'olugave omutaka Grace Ssemakulandugwa mu maka ge. Tuli mu kigambo kya Katonda. Okulaba embeera gy'alimu era aniriziddwa abakulu mu kika ky'olugave. Tuli mu kigambo nzijukira byendiko omumugagama muno tuli mu kigambo. Kino kigambo kya Katonda batwala bwakabaka muli wano musaga. Obwakabaka kigambo kya Katonda.
labo muganda oyo kogera ko oyo katikiro cha hospital ga asasi domutaka oyo olobukosefu oyo na mutendereza oyo muganda oyo muntu kale kalawo abantu gavimura byenako sobola kutamwebaza kubanga emili mejo jakoze labo munyagonda kaso eliyo muganda atumura bwatu abantu abadde bebuzi bwake ensonga esebo abadde bazimanyi aha kale nolwicho wano okujawo ikintu ekitandibe ubunyisiza nnyo sebo mbundo na yo mbundo na yo gera asura mbwe vila mbombo wako paka laka mbundo na yo gera uumbura teri nyume vya mayega teri nyuma keko za wanga mutakuwa nwewa mkuba ntua banji kizi vya Buganda bamu igirize vya Buganda vitari vivye vya litamani ni bamu igiriza vijigirize na yo gede ne family friendi ba family ba neba relatives abava mu kikachino abakuru wali wali abo busoli ababiki ne bagamba kakasaje sikagana kati abatambuza Buganda babiyiga buyizi babi bayigiriza ebya Buganda wakiri wali gambye nti bebanjigiriza obwangwa bwa bajjajjaffe sebo mbuna akopa saba sajja kabaka era mbwa bona asirika bandayite binyumira banyarwanda Ira sasa ni tamu. Tano kusimu zese sasa. Ulira. Mbadde enkulaga nti tugenda okugenda bora tegeka akalulunga kansonga. Nti akankaga mwe biri katutwala mu crisis ya nkaga mukaga. Akeruwero, akachinana katutwala ruwero. Okitegedde kati nze mbuza banna Uganda fetu yingira mu kalulu nga tulina kye kidako. Njoka na mulembe guno akalulu ka 2022 mugumu ke twayingira ne kiddako mission 2021 obululu bonna banna Uganda babadde basirika chovula bakabiri abiri mugumu te kanaggwa era siri omu ku bantu abagamba simanya akalulu 2022 mukaga no kubanga twayingira mukalulu kano twayitino kuyingira mukalulu kano era ngabo twayingira yonga mutuine ekintu tetu kivako che tuino okugusa ba Museveni bagenda mukalulu kacha na mugumu nga tebadda mukalulu nga sibe bali mu buyinza ate ne bakituukiriza abanyarwanda ne bakituukiriza lwaki ffe bannayuganda ffe buluna kuffe tugenda mu kalulu nga tetulina kiddako ulira muzuukuke mutula mwe twebase tetusobola kukola bintu byebimu nga bye twagala kubanga Museveni yatubba akalulu 2022 mugumu ensi yonna neekimanya naye yennyini akimanyi ate naye agamba mbu Bobi Wine yamubba kati ffe bannayuganda tusobola okubalwanyisa abo abasajja bombi ono yabba ono n'ono nabba ono kati ffe bannayuganda tusigaddewo mbuza tusigaddewa oli agamba bamubba ate ono ffebe babba batubba nono yize kiserense kyagulanyi kati akalulu akalimu obubbi tekasobola kutufuga akalulu akabbibwa tekayinza kutufuga nga bombi namba emu ne namba bbiri balumiriza nti waliwo obubbi kati ffe tubeera punching bag ky'ova olaba bazimba ku mwala ne musirika kuba temulina kiddako eggwanga teriba lyaba lyabali mu buyinza eggwanga libeera lyammwe abatali mu buyinza abanyigirizibwa mwe mubeera bananyini ggwanga mwe mulina oddirwanirira wulira tetusobola kusigala mutulo bwetu kyokubanga tetusobola gamba nti tugende mu kalulu 2026 Museveni atubbe tumugyeko yatubba 2022 mugumu omusango teguvunda yatubba 2022 mugumu omusango teguvunda kyetwagala omukola 2026 tusobola okimukola kati wulira bayibuli bwegamba nyeze mu bayibuli kati abudde bannayibudduka butya wano esule 19 Nema malaika babiri ne bakisho kino kubanga okukaaba kwabwe kweyongedde nnyo mu maaso ga Mukama era Mukama yatutumye okukizikiriza Luti n'afuluma olinaana ate wano abalala okodumiwo n'abaana bo ab'obulenzi n'ab'obuwalaki ne abasajja ne bagolola emikono ne bayingiza Luti mu nnyumba mwe baali ne baggalawo oluggi ne bazibya amaaso g'abasajja abaali ku luggi abateera n'abakulu n'okwekooya ne beekooya nga banoonya oluggi abasajja ne bagamba Luti nti olinaana ate wano abalala mukodomiwo n'abaana bo ab'obulenzi n'ab'obuwala ne bonna b'olina mu kibuga bafulumye mu kifo muno kubanga tunaazikiriza ekifo kino kubanga okukaaba kwabwe kweyongedde nnyo mu maaso ga Mukama era Mukama yatutumye okukizikiriza Luti n'afuluma n'ayogera ne bakodomi be abawasa abawala be n'agamba nti mugolokoke muve mu kifo kino kubanga Mukama anaazikiriza ekibuga naye yalinganga asaagaeri bakodomi be
Awukwa chencha, ba malaika ni mamu angu iliza luti, ngabugi nanti, golokoka, otuali mukaziwo, na abana baba wala bombi abali wano, olemo kuzikiriziwa mwutali utukirifo kwa ichibuga. Na ina alua, abasajia ni mamu kwata kumukono gwe, neku mukono gwa mukaziwe, neku mukono gwa abana baba wala bombi. Mukama, ngatu sasira, ni mamu jamu, ni mamu leete weruwe ichibuga. Uja baibili we gamba, Sodoma yali nyono onefu, ngeriye visiaga, evyo mobi manyi, elakwe kuva okubiita Sodoma. Now, Katonda nasara wazikirize chitundu echo. Na ye waliyo omutu kilivuwe gweba italuti. Na sindika bamalaika bagendeyo, bamubuli lebyo nanga webyali. Bamalaika uruwaji abantu, nebabala bakuwa bajamubuli wonga abantu, echaro mchikungana basaja nebagamba tuwa basaja abantu, soketu bali yevikajyo na boba sine. Luti na abeiga ila nedabanange, nebasindi kurujiba, menyo urujiba, ingire babasikeyo. Bamalaika nebakuwa ataluti. Ne bamuyingiza mu nyumba bone baluwana olutalo lwawe abasajja ne baziba amaaso banabaji bazokusiyaga bamalayika. Bayibuli egamba ne bagamba Luti esawe tuse oyina abantu muno boli nabo mu nyumba yowano bakodomi bo bandi baniti basjire bazukuse bagambe bajitu simbule tugende kulanga ekibuga kigenda kwata omuliro. Bayibuli egamba Luti nagenda n'abagamba naye be yali agamba nga bamulabanga Luti asaga. Bamulabanga Luti asaga. Luti bwamala obagamba, ate Luti ne yeebaka. Bamalayika balaba obudde buweddeyo sawa ya kwokya kibuga. Sawa ya kwokya kibuga, Luti yeebase. Ne be yagamba, be yabuulirako be yalye, nga balabira ddala asaga, bakoddemi be ne balabanga Luti asaga. Ate ne Luti ne yeebaka. Bamalayika ne bamuzuukuka namugamba, situka zuuko kava mu tulo. Va mu tulo, budde kintu kigira situka nga Luti tawulira. Ne bamugamba situka Luti nagana. Ne bakwata Luti ku mukono ne bamufulumya ekibuga. Ne babakwata ne bamufulumya kubanga baali badireyinga. Baali bali awo beetoloola toloola tebakutula. Ng'essaawa etuuse naye nga bali mu tulo. Essaawa ya Uganda enkyukakyuka yatuuka. Mukama nakyusa n'omulembe mulamba abali abakabi kati be bali mu muswalo. Nkugambye ba mpuga batambula, structures za mpuga zitambula mu bitundu nga zigira. His Excellency bw'atambula agamba temujjako kamera, temujjako kamera. Ewa ba mpuga bw'otambula ujjako kamera. Swadi ya mpuga yatambudde, jo nabagambyeko babadde mu lyantonde. Era babadde lyantonde. Kuchitundu batudde mu kafo aka musajja gwe bayita Lumama omukulu w'essaza lye Kabula ayitibwa Lumama erinnya lye Luyimbazi batudde awe wa Luyimbazi awe wa Lumama oba ne Lumama naye munyarwanda mbu Lumama kakati Lumama olwo lwe lwatuuzizza meeting y'abasajja ba mpuuga naye obwedda buli ayingirayo essimu ogiswitchinga off n'ogiteeka wali we balaba tewali ajja jibba. Tewali kuyingizaayo simu mu nkungaana za mpuuga toyingiza simu ng'era bwe yabba ebitaano nga tewali simu naye omuntu akola mu kitangaala yakola amazima akola mu kizikiza abamubbi era olwamaze ne babawa emitwalo egyegi baba bavumye babasinisiza ebinnyo Lumama ne bavuma Lumama osinika ebinnyo nabagambye mpuuga ne Mayiga bali mu kuzimbira mu structures za Buganda enkiiko zituula awali ebifo by'abakulu ba Buganda oba ku masaza mu structures za Buganda mwe bazimbira structures zaabwe era bwe bamaze ne babawa emitwalo ebiri ebiri ne babagamba te maama waliwo ne maama wange yabaddeko ne bamuwa ebiri yavumye bali n'abasinisa ebinnyo ne bavaawo nga balonze n'obukiiko simanyi gwe kiyamaani gwe gundi gwe muwanika gwe waabakyala mbu bagenda kukomawo mbu simanyi ngendo bagobeera yonna gye mulaga mmwe basajja mmwe mbu nno mpuuga agendagendayo mbu bazimba structures naye mugyeko amasimu gwe mubabye mukola nga bituufu lwaki mugyako amasimu. NUP weeraga bw'oba toyina simu toyingirayo bw'oba toyina kamera toyingirayo kubanga ojja basalako ebigambo. Bikwate bye boogedde byonna bireete tubirabe ng'omanya abakola ebyomusana babikolera mu musana abakola ebyenzikiza abo basezi balogo batemu babbi bakolera sitaani buli akolera mu nzikiza ekintu akolera sitaani. Bino bye mbagamba byabadde wa Lumama Kabula eggulo abasajja ne babuuza ku musimbi gwonna ne balagamba naye bwe ne bitusenga poliisi ejja ne bagamba aa ffe poliisi temutugambako
Fevia polisi, evia vyo kweri nda. Nebo wena gala SFC inzo kuja wano na itukuma. Kubanga mpuga, ne government koye jagale kwa tobu inze kwa somu na Uganda. Na yono chagula njia lemelewa. Na ye mpuga agata lutindo luga teno neno. Oyo ye Lumama. Lumama tugenda kuja kwa tutekeko lutata. Lumama tugenda kuja kwa tutekeko lutata. Kubango jinengwe. Na yara antu wona bebalo nze bona bona banu. Yonaje bayita abantu abali banup. Era tokuli ko nogu agenda bakolera yonaje muyise. Nkugambye ne kugutebe gwa bwogo ogwo gwa bali ntuma. Abana bonna babera bagenda yone bafumba chai ne baba wa chai akagati kumanya baba basajja bakopi. Basalamu akagati mbune bakagabana babiri. Mbo baba abaji ne bakasalamu akagati ake bitano ne bakagabana bana. Abana. Wala banaji. Kansiriki wama. Ulira. Baibuli yegambi obudde bwatuuka musituke muve mu wano. Musituke ekintu ekikola obubi musawe ezo kukola ekintu tuba twebase. Mbabuziza ffe tugenda mu kalulu nga tulina ki ekiddako. Bo bagenda mu kalulu nga balina ekiddako. Njagala otunulira buli bintu bye bakola baba balina ekintu. Nti yajja n'agamba bwe baŋŋaana gikwatako kujjako age limit nyingiza SFC. Opposition yalina okubanga ekimanyi bw'ayingiza SFC naffe tuyiwa abantu ku kkubo. Tuyi wabantu kukubo Uganda tujifundemu. Otoko kubango ina what if. What if bwakola kwati tuza kochi. Gendo labe script. Script yali munkaga. Mwebili nga tufuna independence. Yaleta Buganda crisis. Script yali mugwe chinana. Yaleta Luwero. Script yali mutoji kwata ko. Nga yingiza SFC. Akita yomu. Ya buli sawa abera necho kudako fete tuba na chakudako. Script ya yalimu parliament mutoji kwa atako. Ye yabade kumwanyi. Na yenga alafu abo opposition. Chema ina chebazizako. Senga ingiza SFC. Na yuwala na jakama sanyalaze mu parliament tukolachi. Tekuli kaji na chibili iti kuocha parliament. Kumanga awe njini awanga wanga jakama sanyalaze gwejoche. Yingiza kabiliti kayingirize mukamwa kabiliti akazungu mu matama kajamu babera walinga nga bakwaza chichi no yingira na kabiliti ko akazungu noyo che bitebe bya parliament ne kwato omuliro anti bebaje kama sanyalaze aha noyo cha parliament aha obande muteka teka abantu ne mubagamba banange nti bwe mulabanga bayingiza SFC ne batu kuba muiwe kukubu temuja tugenda balwanirira okay otulwanirira tute ko kuva kumutendera tubereke ekirala walola bye kaba sambibwa mupi walola bye ko timu yo mupira omanyi lwaki mu mupira coach omwa akola substitute nomula nakola kubanga buli coach agenda okusamba munne abamanyi formula ne system ono zazanya bwajjayo naleta namanya tuna chusiza bwati nti akati ndina yo wile ku katebe ngo gamba wile yambala kubanga ono gwalese agenda kukuba bya waguru kati mu defense wetaga ya simu wile abe mitwe inze natomera omupira iranga baba gamba banange iranga buli team je tugenda okukwatagana nayo bajigamba waliyo mutabani wa Katongole bobo mwagala muteke kutaka musali usazi naye waguru tugutwala eranze bwembera mu defense ku mipira gyo mu banga 10 omunana guba gwange omunana gwabanga gwange obo yagala obato yagala kati bwe kasarifu atusa system nganona gote we unya lwachi coach yandijeyo Cristiano Ronaldo kubanga oli atusiza system kati Cristiano Ronaldo tachetagisa wetagisa yani wetagisa omuntu mu defense akabala atoto chaina gojayo jayo Ronaldo atule onajaba kalalibu kabazi wakili